Yo, mugamba mutya mwenna abali ku The Final Channel, mugamba mutya baganda bange mwenna mbatumiddeko, mwebale ku liking, mwebale ku subscribing, mwebale ku sharing, ate mwebale ku commenting. It is The Final Channel, Zanella and SPV Graphic. Lydia Jasmine, Nefik Famaika. Waliwo akatambi akatambula essaawa eno, nga Lydia Jasmine alabikanga anywegera Fiki Famaika. Ngate ne Fiki Famaika akute rivansi za Jasmine azinywezeza. Ii, ndo zavazi ita rivansi. Nga zinywezeza wati aziulira. Era, nga ozi yonera gabano ababili. Baba doba kushoot. Na iye ngera omanyi. Ekintu nechiita o ngera abantu abe yagala. Ii, sebo usoro kubo yagala omuntu amasanyalaza nega kusika na ensonyi nezibula. Ke katambiaka katambula. Simanyi how true this is, but there has been a rumor to Lydia Jasmine alina mwaka kwate ne Fiki Famaika. Ee bara bikabe kuba beku bembi. Adege da gamba beku ba mangwendo. Beku bembi katakatambi. Kavayo ne koleke ekyo nti kirabika abantu banno. Bwe bamala okkuba engoma. Beku bembi. Ne bagamba this is a promotion stunt. Eyokubeera nga bapromoting oluyimba lwe bakoze bombi. Lydia Jasmine nno mukwano gwange. Naye okubuya vayo n'agamba abantu beetonde. Amawulire twali twagamuggyako munnaye. Ate obaggo w'okola eggulire n'ogamba gundi yeetonde. Ah, tugakendeza ne tugamba tetujasobola byakwetonda, tetumanyi byakuwa mawulire. Naye, there is a video evidence. Bw'aba ayagala neetonde, ajasooka kumbuulira ka video kaali kakola ki kano. Era ani yakakwata. Sinze yakakuta, it's not my camera. So, nakafunye bufunyi nange waliyo yakampeereza na ngamba nti Zanello lino eggulire olimanyi. Kubanga nja kubuulira kati nga Final Channel, I have different colleagues, I won't call them reporters. I have different colleagues abampa information okusinziira wonna wonna mu nsi. Angamba Nero lino eggulire walirabyeko twagala olitunnyonnyole. Abamu ne bambuuza nti kituufu wamma gundi? Ko nzokke nja binoonya. Kati n'olunaku olwaleero kekano ka video kenfunye aka Lydia Jasmine ng'alabikanga ali emimwa za Fiki Famaika. Fiki Famaika kale ne kabaka abadde kazannyo. Waliwo ekintu ky'otayinza zannyisa. Kati nze nabagamba nti siyinza kuzannyisa wini nwaji. Sisobola muzannyisa wempitamu amasannyalaze. Siyinza zannyisa Lydia Jasmine. Siyinza zannyisa mwana kyawo mulala nnyimbira obulungi ennyo. Bamayitani. Kale. Bwe tunuulira face ya Fiki Famaika. Yena wedde mwamanyi. Omusajja yena asobola okuwulira embeera y'ekiseera ekyo. Ng'omusuwa gwepise gunaatera na kwabika. Mukantu kobadde omanyi nti kasitanti. Nga namu naye bannaye. Era nze zino sitanti zisanganga mwe ba Famaika. Jasmine bakuwaana. Jangu okolere ku nze sitanti eyo. Weva sitani. Ona watu lababula mifara itu gamba na ye Jasmine. Nga mukama yakuwa. Yakuwa sebide abalala na abama. Eh? Tamba gamba na ye Zanello wanaye na ya maduga muhitiridi. Gumo watu ina maduku Jasmine. Deno labika weta gamu kama na ayamba. Waliwo ebyo kunywa bibiri. Oba bisatu. Waliwo mukama na ayamba. Waliwo kuku. Kuku gwenda sinzo kwa agala. Sebo kuku akalango kalimu awakazi inga chikumi buli omuno omwana nga bonna baleso bagamba. Tata nange go wafunyisa runo. Chitegeza obo nywa kuku. Wete gekokola nasale. Obati imu yomupira. Obo saza chimu. Ate buli wo saza. Gole nywa. Then obo liku mukama na ayamba. Mukama inzo kuyamba. Ainzo buta kuyamba. Then wali wo ndunga sazi. Sebo. Ani akula bi energy drink ibinu. Abiwa amanya nga ge gali ge nyini agala girwa. Ate nababeera mu bulango. Wewa bakazi zibe ezo ze nyini engome gumide. Tebateeka mu bukazi butono. Kati okujjako ngo okozesa ntunga saazi. Oba mukama na ayamba. Oba kituzi. Oba kazire. Naye oba Katonda yakuwa omuliro ogwo nga battery yo tetoolebwako just ekyajinga bukyajinzi. Kati obulo oluse mwendi. Mu battery ezikyajinga. Umayu wabirao master battery. Nga ye charging gaba mulire gaba muliro. Nza wondoza bwendi. Na ye usumulo kunde yu nukamba Zanello toli wo. Kankugezese. I'm here free of charge. You can try me if you think I'm that simple to be tried on. Na ye kada katrabika nyumidi.
Efi kimukwano kwa Yasmin wachite mwampise nga mugendo kola video nindeka ku kamera awo ne nkwate chifana nyinga chitegerekeka ajajajaja kanga kuwo kalabe olabyo mwana wanyige chintu olabyo mwana wanyige chintu kati abasajja mwena bali ku final chano muulire nnaku mugamba senganze mama senga gwe gwe waimba luimba chi sebo no mwana yagala basita wataba na fiki lulinga abera muna kenzo wataba na kenzo abera muna badada andre wataba na badada andre abera muna bazanero temwala wa interview ya indoza yali kiria atenja kudamu munonye mba we interview endala atuulire dala mutufu eno yabadde sita anti oba naye yawomeddwa ebintu nani asingo nyumirwa mu kino ekintu anyway katuvewa akatambi akalala kenina kashira gashumba na God's plan kame 15 rounds kungeri shira gashumba je bali ba badegenda gamba je bali bazinamu oba bamuzinyisa amwe kali kungeri je bali bamuzinyisa sebo God's plan mukazi watu shida mwana muto mutono ono mumenye omugongo era waliwe yagambye obukazi obutono buli necha di God's plan asobola kuzinga zinga shira na mulyanga sumbusa nyama omanyi waliwo storage nabawa yali ya mama rususu yagamba nti ye uyeri rakabudumulasi kawomanga sumbusa nyama akatambi ako nakonno kali katabu Nino ono God's plan alayi kawako atakashira alayi radaranga alikusumuse yinyama goko gela kochi kana katambi kali na mwobu zivu na yola mwomu ntuko kamera watu wakozi oro watali kamera wana watu teka kevizi hizo msajja takuyuza chintu chivinyo chino na ye katurendi nze nyo ukubira anga vulio mako gedeko kantumire kubantubano abenja ulo Lucy Hong Kong kutumideko Baby Fatty Saudi Arabia kutumideko Angel Jordan manyinaze amaulire nagafunye enyonyere genda kuleka na yeto fayo bera mugumu katonde yakutwala era ye katonda jokuza chemanyi ojja kumala okomewongo oli mulambulunji ani Nasali Nisha nawe nkutumideko nyo Sabra Nabs nkutumideko ndoza bebo namwe namwe nabali ku final channel natadejo Chali wangono kuve South Sudan. Hii. Nenda bila danti final channel. Labe tusene South Sudan. Nalisi subi la yo internet. Na hea toka yo. Ogono na gomu kisa mnene nyo. Bambi mbebaza. Gowe naku baka tinafuna yo. Canada, South Africa, Saudi Arabia, Omani, UK, Sweden. Sharifa. Nancha ye Sweden. Katinine Hong Kong. Lucy. Lucy yali Hong Kong. Na ye Lucy sevu. Tujja kuogera tulabe kati bagambo babagenda kuogera ki tujja kuogera Proskovia UK bakwano bange mwena mbagala nyo wana ku final channel rane mba sabandi mulabe ka video kagweyo tusobola kubanga tufuna award yeyo banange ne chokola cha kabira tukwagala nyo zenkwagala nyo edobozi lyo linkolera Tewe todao kuhigule mbegeleza oyogera nsongo tukira kusonga. Nkwagala nnyo ne nkuliza ne baganda bange mwenna abalaba de final channel. Ntienche abasobola okusiiba musiibe abasobola okusabanga Museveni bwe yagambye musabe kubanga olwo lunaku ne Qur'an erwogerako kati nga ffe abasiraamu. Qur'an erwogerako olunaku waluyita Liyom Siyama mu Luwalabu Liyom Siyama era encya ffe tugenda kusiiba. Na mwabasobola okusiiba musiibe Museveni aleme bazanyira ku bwongo nti Jibuliru kayina gwe yalinnye ku mutwe n'amutuusaako obubaka olwo lunaku Museveni olw'abagamba okusiiba olwo lunaku Nabbi Musa lwe yateeka omugogo ku nnyanja ennyanja naye yeewalamu amakubo 11 amakubo 12 so Prophet Muhammad yabuza abantu nti lwaki olunaku balusiiba ne bamuwa ensonga nti olwo lunaku Nabbi Musa yabagamba balusiibe kubanga lwe lunaku lwe yateeka omugo ku nnyanja ennyanja naye yawulamu amakubo 11-12 so abasoma Qur'ani abagigende empola mukimanyi oba abasoma ebyafaayo bya Qur'ani oba abasoma ebyafaayo by'abaprofeti olwo lunaku lwe bayita Liyom Siyama so muzeeyi aleme tuzanyira ku bwongo 2-2 taddanalo sigade yenza Aisha timu Saudi.
mbagala nyo. It is the final channel. Zanaya said SPV Graphics. Njimanyi siri muyimbi mulungi nyo. Na yeni nobu yimba bwe nakoze. Yungenda kubamba sampling inga mpola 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 anga wenzi. Jaya yunga tuda kumauli de kubagwe mnamaga chane yeno. Kati nsoko ulile kukanola. That's why I'm proud to be an African. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. Girl, osikanga maginenti. Nzonkubi sonjoke za kisenti. Ovinye nyachokoli innocenti. Left, right, sentence, ndaba asenti. I wanna be a friend with the benefit. Olususu nice color ya chocolate. Obinyenya wadatoli corporate. Emoto kofuka chibi nanze dawa number plate. Katuteka mu revansi. Aho. Kugambia chuka voti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No parking out. Aho. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. Girl, gawa kuzali vans. Jochi tufu wesa zobu vans. Jotunda chili mugilas. Atalaba muzire, ayambale giras. I like you in particular. Kulava komu suwa kukula. Ne muziki za tobula. In fact, golisu palu walula. Katiteka mu revansi. Aho. Kugambia chuka voti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No parking out. Aho. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. O muziki tukuba, wa DJ bakuba. Machupa tugula, nebyana tunyika. Ama kankanya, ebyo byebi tukuba. No wobo kambala, kasita wakakula. Yonajo itaba konamu. Facebooku inboxi basulamu. Nange mchidongo nkonamu. Kamu close up, baby, nange nkwatemu. Katiteka mu revansi. Aho. Kugambia chuka voti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No parking out. Aho. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. Awunga nkajayo katudde ku mirimu gya final channel jennyini mawulire gwe gwandeeta wano era genjokkuwa.